Minisa y'obulambuzi mu ggwanga yatongoza kampeni ya Tuma Explore Uganda. Nga bakuyita mu kampeni eno okulambuza bannayuganda ebitundu eby'enjawulo mu ggwanga. Nga gye buvuddeko bano balambula ebitundu by'omambuka, ebugwanjubwa n'ebuvanjuba. Mu mbeera y'emu bano olwaleero, basimbudde okwolekera ebitundu by'obukiika bw'omambuka e Karamoja. Nga basimbuddwa Minisita omubeezi w'ebyobulambuzi, Martin Magala Bahinduka. Bwabadde asimbula ekiminya ekisooka ekyetabiddwamu bannalulungi b'eggwanga, Minisita atubulidde songa lwaki basazeewo okulambula ekitundu eky'e Karamoja. Lwaki Karamoja? Karamoja babadde bajoogerako ebintu ebitali birungi bingi, naye nga Karamoja kifo kirungi era tubadde tubagamba nti bw'olaba ebifo by'obulambuzi, for instance park esinga obulungi ffe mu ggwanga lino, ku analysis yaffe oba mu Africa yonna, kidepo eri mu kifo ky'e Karamoja. So kifo kirungi. Bolaba jetugendo genda jetugendo laba ostriches kikifo kyokka mu inzo sanga cheaters so kifo kine ebisolo ebiye bit unique onira tubuyide nti bukyanga batandika kampeni ya Explore Uganda bannayuganda batandise okumanya ebirungi ebiri mu kulambula eggwanga lyabwe bakituweri era ebadde y'amaanyi era nekino mmanyi wetuna amayizi okuva mu bifo byetugendamu wajja kubayo impact era kibola tubagamba nti kati obutundu 8 kumuka kinana mukaga kikomi obwabalambuzi kati mu ggwanga lyonna bannayuganda kyali kitaliiwo. Abantu abasinga okulambula pakisi kati edda baali bazungu kati bannayuganda. Minisita asabye bannayuganda okuwagira ebyobulambuzi mu ggwanga kuba bye bitunda ensi yaffe. Za December eno tugenda mu festive season, tuve mu Kampala, tuve mu comfort zone, tutwaleko famire zaffe tulambule. Bw'oba tosobola kugenda wala jangu wano ku museum waliwo ebirungi bingi, oba gendako ku Entebbe gye muyita Entebbe Zoo. Mamuko mu Kampala olage abantu abalala ki Uganda kyeyina okufalinga. Hana Kaleme yawangula engule ya Miss Tourism omwaka guno era nga wakukiikira Uganda mpaka z'abanoonji b'ensi yonna. Agamba nti okulambula kuno kwa kumuyamba okuvumbula by'abadde tamanyi naddala mu nsi ye. Tebaina na mota ba pushing kusoma kusoma ba soma ba ndugu out of school ba kuba tebaina ba ndugu ba ndugu ba kuba na asubuhi ante ingeli je tugeenda zene ba ganda ba tugeenda kuba afecta ndi tuongeera kuku onira tubuide ngai ba genda noko esomukisa guno okuzzaamu abaana b'e Karamoja amaanyi abadde basobeddwa basobola okutuuka ku biruubirirwa byabwe. And Karamoja region culture are still staying intact. As you will see, the people still live in the manyatas. They still wear their cultural attire, which is the beads, the skin and the skirts. They are also the sukas. They call them the Maasai suka, but the Karamoja also own it. So there are a lot of things we are going to have there. Okulambula kuno kutandise olwaleero kwakomerezebwa ku Sunday eno.